Uganda lifestyle mguru kwa tusizi kubanga tuba tu saka uli chumaga lo kubanga mule wa by the way. Mwebile kusubscribe nga kufamilie no kubanga mtu wagira by the way. Ndawa wikana ku subscription nyongiro kuri nyamwana ni nyongiro kwele umisanyufu. Nangi mba suvizo kubanga njaba weleza. Mwili mutia mikono jaje musinzira yona. Naba gambe yotu wakole demu rally. Rally zone mwuru kwa zampaka. Zirieno zibade wano. Forest Park Bloba. Ndoza zi sose nao. Iranga tugeza kubala aga Forest Park wifanana. Chubala kwa tukulamu ife benja ule benja ule benja ule benja ule benja ule. By the way, that is the case. Kakati, this sponsored by the Runners Hotel Kawanda. Biwatu samu sendo watu kwa unumami chiu ogambachi. Kade chili wom, walo mwana mblezo no Chris Evans, Kawesi. Uyo kumisala kusaja kumanya ogera asobe leroyo, ayogera wima angabu. Kakati nkukozechi. Kakati oliyoto. Mwami ono, abada abuze kusini, ngada chala bika okumala HCL. Abada abuze muko by the way, biya dala. Abasi ngungu mwogera konti ya gua, chitufu abada ya gua. Nenga mubya dala abadali omuchara lima nyanya yagenda okulanga music tachakola bulungi sente nasara wagende ara niko kulima ku nyanya omukulu ono abadasirise okubanga vayo yavudde no mukukuti kwe baluwa kuyakute na kutaka ku Facebook na kuandi kanga kuweleza omuchalo li beautiful Zanie Brown kuweleza baluwa eyo mbwa mwagala amwegomba era mwagala nya matira nnyo obusajjo bitwa mfunye kogera ko naye akatono yagame mbya ati abachala takuwana chovola abachala tabafuna bulungi nagama mbu yenga Chris Evans kusonga za abachala taswa huga manti ya kuagala okuja ogwo omuchala nga kugwa mugawo gwo mugame nti omwagala yetumubuza kakati bwe kiba ngogame ogame nti abachala tutomanyi bakwana okuja ko nga yabe bakwe kwani de kakata de Zanie Brown waje wa amanya ga mugambye konti omumatire nnyo nga bwali omukazi omulungi ennyo nagama nti ah omanyi bana Uganda banji wano Uganda bero ngwe nacho yagalo inanobera ngwe nacho wegwanyiza okubanga otuka ko obero wakabi okifune naye olw'okuba nti otya n'olimu okubanga weyogerako kanagamba nti he appreciates Zanie Brown era nga amwagala nnyo tava ku mulembe kituufu Zanie Brown mukazi mulungi Zanie Brown nagamba ekigambo kimu nti nzoyo Chris Evans mulabanga brother wange mulabanga mugana wange ne Chris Evans zone ebyafaayo ebyo si birungi nsonga z'omukwano tosobola kumwerabira nti buli mukazi gwafunye tasuka nkona emyaka ebiri ngaakyamwina era ng'omukazi akyasiza omulume ennyo eyamukyawa ye mukyala Jamila Kalungi oyo omukyala azanya emizannyo oyo yamwagala n'amwagalako ekiseera ne bamumubako ne gwe yafuna omulala ne bamumubako ne bamutwalako just imagine this situation ngayo no gyalimu kyovulaba zendoozi ekimubisa abakazi kusooba ngeri gy'asoobasoobamu oyo alinga ayogera ng'atayogere abanga atabibeereko you know kyekimuntu asa bakyala be that is for you. Mwana mlezi Chris Evans nga yuko biaya kanga wa matite nyo Zanie Brown kato kusabide ofunomu chalo mlago ya gala onesu angazo kubango utiaba kazi tezi kula makuru Uganda lifestyle tugeza kukutambula biwamu nyetu kutusako esanyo leweta kukubango manya tituko maluo kama studios biwamu tutukau Edgar Wycliffe sali ya bido kubanga kubifani bidome na biwala bakebi runji nangimbao kubanga mbikutusako big up mwere bulunji.